Mbalamusiza nnyo baganda baffe abali ku the updates online page. Mr. Update nyingiddewo. Mr. Update nyingiddewo. Sharing ayita muno male okubatusaako update eno. Mubadde mugigoberera naye temumanyi biggwereddewa, so njagala kubeera nga mbibatuusaako. Mr. Update naku wa Monday. Mr. Update nyingiddewo. Tulina enkola yaffe bw'otuuka ng'otubuulira osinziddewa Mr. Update nga nkutumirako ate nga tusobola okubeera nga tugenda mu maaso. Nakimuli Dalton ngambye Mr. Update kwendi Dumba Lutu onge Mr. Update nange kwendi Naume Kamuli naye kuoli Blenda nawe otuuse Nakimuli Dalton nawe Nakimuli Dalton nawe nsanyuse okulaba. Akampa Yasin nawe nsanyuse okulaba. Saida Nampijja ongambi Mr. Update webale kujja weda tukulindiridde. Namugajja Kirin nawe webale kubeeranga kuoli. Resite wa Bobby webale kubaako. Kiruta ongambi live from Dubai webale kubaako. Asha Abe live from Bulenga nankuwadde Asha nsanyuse okulaba webale kubaako. Joseke onge Mr. Update ombwati Pika Wempe North 2021 nkwagala nnyo. Birungi Irene nawe webale kubaako nga ogoberera ensonga ezigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Mr. Update nyingiddewo ne updates ezokya. Kigongo Peaceman Muhammad ongambye osinzidde Makindye gy'otulabira webale kubaako abantu be Makindye mbagala nnyo. Joseke watching live from California North Carolina. North Carolina gy'osinzidde Joseke North Carolina mbagala nnyo. North Carolina lwendi komawo mu America nja basalako namwe mbalabeko. North Carolina banga nti nayo yemu ku states ezakabi mu America. North Carolina yemu ku states ezakabi mu America, nolwekyo lwendi dda nja basalako abe North Carolina. Godfrey Munjeleza ongambye Mr. Update we love you nange mbagala nnyo. Mugera Mahad nawe webale kubaako webale kubeera ng'ogobera ensonga. Frank CB Entebbe kwe muli mutumbudde. Moses Banks ongambye Mr. Update gwasinga mu kintu kino. Lawrence Ntambi ongambye nawe kuoli otumbudde. Nakato Mebo big up Mr. Update webale kunjagala. Batumazeemu Amani oli Busega ongambye Busega namwe kwe muli mutumbudde. Agaba Musa watching live from northern Uganda. Thank you so much for tuning the updates online page. Upcoming Philip ongambye much respect Mr. Update. Mr. Update njagala bawa update ezakagwawo enkya ya leero. Omukyala ayitibwa Stella Nyanzi kugatta muganda waffe Bajjo kugatta ghetto speaker bakwatiddwa bali ku police eya CPS. Stella Nyanzi akwatiddwa. Bajjo Kiria Process muna People Power akwatiddwa bali ku police gye bayita CPS wano mu kibuga Kampala. Ekibakwasizza kwebereramu ne bagamba nti enough is enough. Abantu enjala egenda kubatta bwemba muganya okuwa abantu emmere ffe mugituwe tugitwale tugigabira abantu because mu emmere mulemeddwa okubeera nga mugigaba. Kalaksi banaye munsonyiwe mbadde ntandisa updates nendaba wano gwe bayita Kalaksi bambi Kalaksi ono mumpeera obugalo bannange. Kalaksi ye yawaayo ssente z'eddwaliro eri omukyalo oli ow'ebulenga gwe bali bakwatidde mu ddwaliro. Mukyala eyali agenze bambi eyagenda okuzaala. Bwamala okuzaala esente eza bbiiru ne zimubula nga bamusaba $25,000 nga n'enju mwasula tayina ng'asula wa mukwano gwe yamusuza because baawe yafa nga olubuto lwa myezi 7. Buto nduweze emyezi 9 ne lumusimba n'agenda mu ddwaliro n'agamba kinajja. Basawe bamala omuzaalisa nga talina amazima ga Katonda mu ggulu sente za kuwaayo. Ne bampeereza video ne bampeereza ebifaananyi. Mr. Update ng'emumanyi ebyange bwendi ambulance ya People Power nenziruka emisinde ebulenga mukyala gye namusanga mu ddwaliro mu home care wali ebulenga era Kalaksi ono bambi yasasula
biru yeddwaliro bambi Kalax big up era bwe nkulabye ningamba nti sinza butakwebaza mulimo gwo wakola banange omuntu akwata mu nsawo ye n'atoola eri omunaku muntu oyo tulina okumwebaza Kalax yakwata mu nsawo ye emitwalo 25 n'atakoma okwo n'akwata emitwalo 3 ezenju nazo nazisasula omukyala oyo nafuna mwaberera bateddeko ebifaananyi eby'omukyala oyo ng'abeebaza omulimu gwe mwakola nga musanyufu nnyo okubanga kati ali mu kayumba kake era kati kyetugenda okuzzaako muteerawo ensawo z'amanda 2 abenga akolerawo mu lujjalwe abenga asobola okubeera ng'ayimirizaawo abaana be because omukyalo oyo ayina abaana 3 nga nono omutoko omugase bawe yafa namuleka nga olubuto lwa myezi 9 n'ataleka yadde 10 n'atamulekera yadde olwata myezi 7 nafa namuleka nga tewali yadde 10 tewali yadde olwata omukyala bwe yatuuka okuzaala mazima ga Katonda nga tayina sente nga n'obugoye nga tayina ne pampa nga tayina Kalax oyo nayimirira yekka single handedly nanga Mr Update duka onunule omukyala nenjivuga nga emumanyi ndi ambulance ya People Power nenfubutuka kaweewo babo Mr Update nentuuka ebulenga netununula omukyalo oyo ng'amaanyi ga Kalax era omukyalo oyo ali happy nnyo actually nga ngenda okubawa update za muganda waffe nga ngenda okubawa update za muganda waffe Bajjo ne Madam Stella Nyanzi kansooka empuleyinga eddoboozi ly'omukyalo ono ng'abeebaza kansooka empuleyinga eddoboozi ly'omukyalo ono nga yeebaza Kalax then ate ndyoke ngende mu maaso kansooke male okubeera nga mpuleyinga eddoboozi ly'omukyalo ono nga yeebaza Kalax then ngende mu maaso olw'omulimu gwe mwakoze kubeera ng'omukyalo oyo bambi mwamutaasizza n'abanga olwaliro alina waasula n'abanga twanunudde omukyalo oyo mu ddwaliro mubadde bamukwatidde era video gye yasembyeyo okukola nga yeebaza yeeno yennyini kanji bapuleyingire then ndyoke ngende mu maaso nga Kalax bambi kansooke mmale okuba puleyingira omukyalo ono balamusizza bannyabo ne bassebo ennyumba nagifunye era nayingidde beebaza nnyo buli eyannyambye okuva mu Seggirinya okuva ewa Honorable Seggirinya neyanzizza nnyo neyanzenge n'abalala bonna abasobodde okunzuukanira bannange nabadde simanyi naye neyanzizza Mukama abaddizeewo n'omwana ali bulungi ffenna tuli bulungi era n'ekyokulya ati nkirya nenzikakkana mu mutima Mukama abaddizeewo tweyanzizza n'obugoye bwennyini twabufunye bazze nga batunoonya obw'omwana Mukama abawa omukisa obujje abaddizeewo sirina kyakubawa naye Mukama yamanyi yabbasasula oyo ye mukyala gwe baali bakwatidde mu ddwaliro nga yeebaza Kalax yeebaza eyamuleetedde obugoye naye mulabyeko wano bamuyita Abi ali nankuwadde Bulenga ye mukyala eyatwalidde era mukyala munno obugoye obw'omwana because omwana n'ekyokwambala badde tayina naye amaanyi ago ge mwalaze omukyalo we bambi mbeebaza nnyo nagenda okuva ku olwo e Bulenga gye twayambira omukyalo oyo nga People Power eri ku ntikko kyovala abantu bonna bakuŋŋaana ku kyalo ne bagamba Mr Update n'ofubutuka yiri kawempe nojja ne muyamba omukyala nga on tuyinawo abagagga tuyinawo abayenaalemu bali wano tebayamba mwene mujja mu mazima abantu bakyewuunya nnyo Mr Update ofubutuka ekawempe ne tugenda tutaasa omukyalo ono bannaye nze omanyi okusiima okwange tekuggwa naye munansonyiwa bwe ndabye Kalax ne ngamba tulina okubeera nga tumwebaza omulimu gwe yakola ate naawe Abi tukwebaza okubeera nga mu ngeri emu oba mu ngeri endala wasobodde okubeera ng'otwalira omukyalo ono obugoye era agambye nti ali happy nnyo agambye omwana ali bulungi ali mu nju kati yeebaka awo asobola n'okutundirawo amaana mu luggya
kwegamba olabira ddala nga ebintu bambi mu ngeri emu oba endala byatambula bulungi nnyo era kati ali happy kitegeeza omwana waffe oyo ajja kukula bulungi nnyo era twagenda okuvaawo because tata w'omwana yafa nga omwana tumutumye erinnya akaana yasalawo akatuume people power akaana yasalawo akatuume people power era Mr Update erinnya n'enditongoza Mr Update nga mumanyi linnya n'endikakasaawo mwana ntumutuma people power soka people power kafe ebulenge eyo gye kali bakalabirira kali bulungi nnyo so yembeera etambula nenga mumanyi Mr Update sizikiza kasita wabaawo okunyigiriza omuntu yenna awo Mr Update wenyingira era omukyalo oyo natukawo yangamba bangambye nti ensonga eno bw'ogiripotingira Ssegirinya kiba kiwedde Asha Abi wuyo kwali Asha Abi yuyo kwali yatutteyo obugoye Asha Abi nsaba Allah kusasule musera mu mwezi guno mutukuvu ogwa Ramadan kalaksi nsaba nawe Allah kusasule musera mu mwezi guno mutukuvu ogwa Ramadan nolwekyo omukyala bamugamba nti bwe bituuka ku Ssegirinya eddwaliro togenda kusulamu era teyasulamu twamuyamba kwolwo teyasulamu amawulire amalala genjagala okubawa muganda waffe Denisite gwe mwasondedde ssente z'ennyumba yafunye ennyumba endala eri ennyumba gye babadde bagenda okubeera nga bamuttiramu n'abanga yagisimatuse yafunye cover endala Denisite yafunye cover endala nolwekyo mwebale nnyo era abasondedde Denisite wano ku page yaffe eya The Updates online page mwebale nnyo mwebalire ddala ne muganda ffe Denisite kati waali yange nti Mr Update kati wano wendi newe baleeta ki tebasobola kumanyawo so yafunye cover endala muganda ffe Denisite neera mmwe abali wano ku page eno mwe mwamusondedde because waliwo yabadde Denisite waffe yabadde ayinza okufunirawo obuzibu naye kati mu kiseera kino mu ngeri emu oba mu ngeri endala ali bulungi nnyo era ali safe temuddamu kuweraliikirira namugambye awo totwalawo muntu yenna kuba yafuna enju endala ng'avudde eri gye yalina omukyala ate naddamu wano n'alagirirawo abantu namugambye tolagirirawo muntu yenna obaani nangamba nti Mr Update kyengenda okugoberera nolwekyo ye ngeri emu oba mu ngeri endala okulabanga ne muganda ffe Denisite twasobodde okumununula mu mannyo g'empisi eno page ebyo byekola eno page twagizimbira ku leve eyo ebyo byekola ewali ekizibu Mr Update wenyingira nolwekyo muganda ffe Denisite tusaba mwenna abamucontributingira Allah abasasulemu musera mwebale nnyo mwebalire ddala because kati ali safe kyetwewala byebiri okuwoza kale singa twakola kino singa twakola kiri singa twakola kino ebyo ku page wano twabigaana bwabaawo ensonga nga tugikolako ngeggwa nolwekyo eya Denisite ensonga nayo yawedde era ali safe bulungi nnyo oluvannyuma lw'okufuna enju empya waali era ali bulungi nnyo yange Mr Update kati ekintu kitambula bulungi nnyo naye mwenna abamusondedde Denisite mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba Allah abasasule musera nsaba Allah asasule musera kalaksi webale nnyo webalire ddala nsaba Allah asasulemu Asha Abi webale nnyo webalire ddala abo bwe bayimiridde n'omukyala ate bana Updates online page mwe mwayimiridde ne muganda waffe Denisite okulaba nga mumuyamba okubeera nga olwaleero ali happy nnyo era nga Mr Update bonoba ofunye ka time nkubiraako neebaza abantu mbategeeze nti ndi safe Denisite oyo mwana waffe wa struggle ye mwana akwata flag obutagita oba tiyagasa atokota oba nkuba etonnya oba omusana gwaka Denisite tawumuza fulaga yakwata fulaga yaffe ya people power nolwekyo bwabeera mu buzibu tetusobola bambi kubeera nga tuli happy naye kati obudde buno Denisite waffe ali fine lwamaanyi ga page eno si maanyi gange wabula maanyi gammwe because bwe najja ne mbategeeza ne mbaga nti muganda ffe Denisite afunye obuzibu mwenna mwaddukirawo ne munga Mr Update akole ki akyuse enju era wetwogerera ali bulungi nnyo muganda ffe Denisite nolwekyo ngenda kubawa update ya muganda wange Bajjo ne Ghetto Speaker ate mbawe update ya Stella Nyanzi then ndyoke nsembyeyo ne update ya muganda waffe Honorable Zaake Francis Butebi ngenda kusembyayo update ya Honorable Zaake Francis Butebi Bajjo mbadde mbategeeza Bajjo ne Stella Nyanzi
ne ghetto speaker waliwo n'omuwala omulala bamuyita Sharon Kemigisha bakwatiddwa. Ekibakwasizza babadde bagenze ku office ya OPM, Office of the Prime Minister, okulaga obutali mativu bwabwe nti abantu bafe enjala. Era mu kugenda bagenze n'amasepiti, bagenze n'amasuwaani nga bagamba we want food, nga bayina n'ebipande ebidimandinga emmere, because emmere ekisinga twewunyisa mu store ya OPM ejjudde, naye emmere bakyaganya okugiwa abantu n'okutuusa olwaleero. Nolwekyo Stella Nyanzi ne Bajjo ne tiimu endala eyaba ghetto speaker ne bekolamu omulimu ne bagamba nti mu ngeri emu obeddala katulumbe tulage obutali bumativu bwaffe lwaki emmere eri mu store evunda naye ng'abantu bafanjira tebatuuseeko. Ku tiimu eyo Mr. Update nadde nnyina okubaako, naye nga mumanyi nti Mr. Update nkyayina ebiwundu ebyennaggalama ne nga nti Mr. Update kanninde bino ebiwundu bikale n'agenda ate ku feezi eddako. Feezi eddako eya we want food campaign kwa nange Mr. Update nja kubaako because tugenda kuzzaako era feezi endala eya we want food campaign tugenda kuzzaako era feezi endala. Olwo Mr. Update osanga naba ebiwundu biwonye nange bye nafuna ennaggalama nange mbenga ndi ku tiimu egenda okubeera nga ekola ki egenda okubeera nga nange ndimandinga emmere eri abantu baffe, because abantu emmere bagisonda. Ekisinga tuluma abantu emmere bagisonda ne bagiwa Office of the Prime Minister, ne office ya Prime Minister n'okutuusa olwaleero bakyaganye okuwa abantu emmere. Abantu enjala egenda kubatta. Mujjukire ennaku Mwami Museveni ze yayongeramu 21 ziggwako olunaku lwaleero. Ennaku ze yayongeramu ziba ziweddeko olwaleero. Tetumanyi oba agenda kugamba nti lockdown yagisazizaamu oba agenda kugyongezaayo. Kati ffe twewuunya emmere lwaki mukyaganye n'okutuusa okugiwa abantu. Ekigendererwa kyammwe ki ekyokuddira emmere ne muba nga mukyagikuumidde mu masitoowa? Mwetegekera lutalo? Mwetegekera ki? Emmere weeri waliwo ogamba nti bannaye tudimandinga ekitaliiwo. Ne bw'olaba Stella Nyanzi atabuse, ne bw'olaba ghetto speaker atabuse, ne bw'olaba Stella Nyanzi atabuse, emmere weeri eri mu stowa ejja na kuvundiraawo nga baganye okubeera nga bagiwa abantu. N'olwekyo bwe butali bumativu bwaffe bwe tugezaako okulaga mu ngeri eno oba mu ngeri endala. Nene okutuusa olwaleero mbabuulira mazima abasajja oba kyalemedde emmere okugiwa abantu. Ate ng'emmere ya gavumenti naye abantu tennaba batuukako. Kati ya gavumenti bwe banga eganye tuuka ku bantu, mukwate emmere abantu gye baleeta mugigabira abantu bagirye. Naye abasajja balemedde emmere. Stella Nyanzi bwagenzeeyo nga bagamba we want food, Bajjo bwagenzeeyo n'abagamba we want food, ghetto speaker bwagenzeeyo n'abagamba we want food, bakutte bakwate, which is totally unfair. Tosobola kukwata muntu ali ku mazima. Tosobola kukwata muntu avuddeyo n'adimandinga eddembe lye ery'obwebange n'agamba nti no, enough is enough, we want food. Nolwekyo tulina okudimandinga the release unconditionally of Madam Stella Nyanzi, release unconditionally ghetto speaker, release unconditionally Bajjo Kiria process. Tubeetaaga bweru kubanga abantu abo babadde ku cause entuufu. We want food campaign, tewali kuzikiza, tewali kuwummuza. Mbegayiridde abali ku the update online page mbalaba muliko bangi mwena musheyalinga omulundi gumu nga tuli ku nteekateeka ey'okugamba nti we want Bajjo out, we want Stella Nyanzi out, we want ghetto speaker out. Shayalinga live video eno teri kuzikiza, teri kuwummuza, because abantu abo babadde ku kituufu, babadde ku mazima ag'okulabanga beebereramu. Nolwekyo teri kuzikiza, teri kuwummuza paka ng'abantu baffe bonna bafunye emmere. Emmere mwagala kugitwala wa? Emmere mamuganya okugiwa abantu mwagala gitwala wa? Mwetegekera lutalo? Waliwo ekijja mu maaso kye tutamanyi kiki? Kwanze nnemeddwa sitegeera kigendererwa kya gavumenti okubeera ng'emmere egikuumidde mu masitoowa gaayo. Sitoowa zijjudde. Obuwunga obuli wansi abaana baŋŋambye abakola ku sitoowa nti butandise n'okwonooneka bwe baasoosa wansi. Naye ng'emmere abantu tebatuuseeko. Emmere bwe beebalemye okugaba mutuyite ffe baseggirinya balina mwoyo gw'eggwanga mutugambe nti kati emmere gitwale Masaka, eno gitwale gundi, eno gitwale gundi, ffe emmere tujja kugitambuza tugigabe. Naye emmere ebalemye okugaba. Ate abajja okudimandinga nti abantu mubawe emmere mukwata bakwate.
ekyo banneeje ekiri nolwekyo we want food campaign egenda kutambula eggwanga lyonna ate bannayuganda kyembasaba muleme kulowoozesa bantu nti olutalo luno olw'okudimandinga emmere lw'abantu bale fenna bannayuganda twandibaye tuyimirira ne tudimandinga emmere because emmere weeri mu sitowa emmere gye tuli mu kusaba tetusaba gavumenti nedda tusaba mmere eyaleetebwa abantu nga beekozeemu omulimu people power honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yabawa ttani 2 ez'emmere zekiro 2,000 ze yatwala wali ku OPM office of the prime minister hamu Kigundu yabawa obukadde 10 Ssaabasajja Kabaka wa Buganda naye yawaayo obuwunga bungi nnyo n'abantu bangi nnyo bawaayo obuwunga nange Mr. Update nawaayo obuwunga lwaki obuwunga obwo tebutuuka ku bantu kyekisinga okutwewuunyisa ekigendererwa kyammwe ki ate abajja okulaba nga bateeka ettaffaali ku bannayuganda okulaba nga bafuna emmere ate ne mukwata bakwate bannange ekyo kya bwenkanya nolwekyo we want Bajjo out we want Stella Nyanzi out we want Ghetto Speaker out nolwekyo tiimu ekwatiddwa etwaliddwa wali ku CPS tetunamanya misango gye bagenda kubaggulako naye nga Mr. Update nange oluva wano wendi njolekera wali ku CPS ate ndabenga manya kiki ekikwasiza baganda baffe because balina okubayimbula unconditionally kubanga tebalina musango gwonna gwe bakoze ababakutte mwe muyina emisango naye ekimala tukooye kubeera nga abantu baffe banyigirizibwa muntu aleese emmere abagee mugigabira abantu muganye okugibawa abantu enjala ebatta ekyo ekigendererwa kiriki Apostle Franklin Mondo Mugisha webali kubaako webali kubeera nga ogoberera the updates online page Apostle Franklin Mondo Mugisha naye kwali so Apostle tuyambeko ogende wali nawe ku CPS olabenga oyimirira ne baganda baffe Stella Nyanzi oyimirira ne muganda affe Bajjo oyimirira ne Ghetto Speaker tulabenga bayimbulwa unconditionally because tebalina musango babakwatidde musango gwa kwebereramu na kulwanirira bannayuganda kitegeeza ti mu Uganda okulwanirira munnanyigirizibwa nago gwafuuse musango olwekyo Bajjo Stella Nyanzi Ghetto Speaker bali ku police ya CPS wansi mu go down bange batuse wali babakubyemu ku tteke babakubyemu MP baga mujjemu engatto mukoze babakoze batyanga mumanye fujjo lya abapolisi ne babayingiza Stella Nyanzi mulabye wabaddewo akagugula n'akamanyi nnyo mu mukwata kugamanga weewunya amaanyi ne fujjo erikolebwa ekitongole kya police ne weewunya n'ogamba abantu bano balya mmere ki tujimme abaana abantu bano balya mmere ki tujimme abaana nolwekyo yembeera ebaddewo onaku olwairo ku makya era abatalabye live eyo nga Stella Nyanzi akwatibwa abatalabye live eyo nga Bajja akwatibwa abatalabye live eyo nga Ghetto Speaker akwatibwa mbibatere live osobola okuddayo emabega n'olaba ku the updates online page Joseph Isingoma abuuza who is Ghetto Speaker bamuyita Mark omwana oyo naye ali mu tiimu Kyagulanyi era tutambula naye mu struggle ye Ghetto Speaker wali muvubuko bamuyita Mark wakabi nnyo era ye tiimu Deniste Bobby Yanga Sauda Madada then ne Ghetto Speaker wa Foyo mugana affe Mark naye ali mu tiimu eyo era tutambula naye mu struggle eyo kulaba nga twebereramu nolwekyo twetaaga abantu baffaabo bakomoledi baffe babenga basobola okuyimbulwa unconditionally because tebalina musango kyembasaba mu abali ku the updates online page mwe muyina amaanyi agasobola okuyimbuza abantu abo muliko kuna abantu 403 mwenna mushayalinga omulundi gumu shayalinga kulwa Bajjo shayalinga kulwa Ghetto Speaker muna people power shayalinga kulwa Stella Nyanzi nkiddamu shayalinga kulwa Bajjo shayalinga kulwa Ghetto Speaker shayalinga kulwa Stella Nyanzi twetaaga video eno etuke ku Sabiti Muzeyi twetaaga video eno etuke ku Ochola twetaaga video eno etuke ku Mukyale Beka Kadaga twetaaga video eno etuke ku ba MPs twetaaga video eno etuke ku bakungu abakola mu office of the prime minister twetaaga video eno etuke ku mukyala akulira health naye mutukeko n'abantu mwenna abavunanyizibwa mu kulabanga abantu baffe bafuna emmere twetaaga video eno ebatukeko ate twetaaga okulanga abantu baffaabo bayimbulwa unconditionally because bayinza okwekwasa babakute tetumanyi kati kyembasaba kiri kimu mwenna mushayalinge omulundi gumu mwenna mushayalinga omulundi gumu information is power buli lo shayalinga information netambula abantu tiimu eyakutte baganda baffe manya nti abantu si banyivu
kozi banzo okuuza bya segirinya naye nga emumanyi ti agali awamu geganyuma ennyama twegatte wamu ffenna tulwanire mwennyina Festera Nyanzi tulwanire Bajjo tulwanirire Ghetto Speaker n'abalala be bakutte olunaku olwaleero nga bagenze okwebereramu mu kudimandinga okulabanga bafuna emmere oba abantu bafuna emmere mu ngeri emu oba mu ngeri endala ate bannayuganda kyembakubiriza muleme kulowooza nti bano abeekalakaasa oba abakulembedde mu nteekateeka eno be balina obulumi bokka nedda ffenna tuveeyo naye abantu abalala beesuliddeyo gwa naggamba batudde bagamba kabatulwanirire tewali muntu alina kulwanirira gwe wennyini gw'olina okwerwanirira ne weebeereramu kubanga enjala teriiko nti enjala bwekuluma teriiko nti ye erinda enjala terinda enjala bwekuluma yo ekulumirawo teriiko nti kerinda enkya kiteriiko nti kosooka ofuna emmere enjala yo eri automatic nolwekyo kyekintu ekizibu ennyo nga kikulumye enjala teriiko nti kakati tunamuluma enkya enjala yo eri automatic nolwekyo kino ffenna kitukwatako ekyokulabanga tudimandinga abantu bano bayimbulwe because struggle gye babaddeko ebadde yaffe nga bannayuganda abanyigirizibwa nolwekyo kyembasaba muveeyo mwenna twetabe ku koozi eno eya We Want Food campaign fena tugyetabemu fena tugijjumbire tulabenga buli munnayuganda asobola okubeera ng'afuna emmere tetwetaaga mmere ya gavumenti twetaaga eyo eri mu sitowa gye twetaaga emmere yaleetebwa abantu bangi nnyo baleeta emmere buli muntu yaleeta emmere lwaki emmere eyo tetuuka ku bantu kyetwewuunya lwaki y'emmere balamu gyagaba yo tagitwala ku ofiisi ya prime minister agikwasa bukwasa bantu ne bagenda ne bagigaba kuba nalabako balamu emabegakaawo yawa Ashbaga kata akawunga naye akawunga ke yawa Ashbaga yakagabira tiimu ye nga bwe yagiragayo eri ne bakafuna akawunga kati bwe kabanga ako mwakakwasa bukwasa Ashbaga ye n'akagaba lwaki ate akawunga abannayuganda ke balina okulya ate bo tebasobola kubeera nga ko kabatuukako kigendererwa ki kwegabana abasajja bateekawo embeera ti balamu akawunga kagabako katuuke bali abantu ke baleeta ko kaleme kutuuka kwegamba obenga balamu goyina okukubira essimu baba tukwegayiridde abantu mwagala obafuula babbeega naye ng'ate abantu si babbeega kubanga mu Kampala tewabadde muntu asabiriza abantu badde beetuusaako ebyokulya n'ekyokunywa so abantu baffe bakwatiddwa tulina okuvaayo tubenga tubalwanirira nolwekyo mwenna muwandiike Fuli Bajjo Fuli Stella Nyanzi kiwandiike emirundi gyonna nga tozikiza nga tokooye Fuli Bajjo Fuli Stella Nyanzi teri kuzikiza teri kuwummuza twetaaga abantu abo nga bali free because tebalina musango ekibakwasizza kwebeereramu nolwekyo kyembasaba baganda baffe abali kuno ku the updates online page Fuli Bajjo Fuli Stella Nyanzi teri kuzikiza teri kuwummuza paka nga mubatadde ate Fuli Ghetto Speaker waffe Mark naye ali ku tiimu ekwatiddwa olunaku olwaleero nolwekyo gavumenti etumanyi kigendererwa kyammwe oba mubalaka ki oba kike mwagala kubeera nga abantu baffe muganya batuusaako emmere awo gwe nange naye gavumenti eteeka okubanga erina kyekweka mu kugaana okuwa abantu emmere oba okiraba erina kyekweka lwaki ekyaganya okuwa abantu emmere nolwekyo tulina okulwana okulabanga mu ngeri emu oba endala abantu baffe bafuna emmere ate abantu abavuddeyo okudimandinga emmere temulina bakwatanga batujju nedda baba ku mulamwa ogw'okulabanga abantu baffe tebafanjala mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo Fuli Bajjo Fuli Stella Nyanzi Lavule Mase ogambye Fuli Bajjo Fuli Stella Nyanzi teri kuzikiza teri kuwummuza paka nga mubatadde ate luno terujja kuggwa paka nga mubayimbudde ate mmanyi Mr. Update bwe ntandika ekintu mba nkitandise page eno okumanya nti tulwanya ebintu bingi nnyo tulwanira nnyo obwenkanya mwalabeka video akabadde ka saturatinga ak'omuwala maama we gwabadde awo abasajja babiri ne bamukozesa
ka video yako Mr. Update we bakampa nekateka ku page ya fene ya the Update online page nebaza mwenna abakasharinga nebaza mwenna abakaplayinga na ye eventually ka video yako okateka ku page eno twafunye obwenkanya era kyenjagala okubategeeza bali ku page eno mama woyo omwana abadde amuwa abasajja ne bamukozesa abasajja babiri yakwatiddwa wetwogerera abasajja aba babiri nabo bakwatiddwa era bwenva wali ku CPS nga mazo kulaba ku Bajjo ne Stella Nyanzi then ngenda batuusako omuwala oyo olunaku olwalero atunnyonnyola ebintu byali bitya because omuwala kati wali ina wali ngenda genda mubatuuseko olunaku olwalero ku page eno eya the Updates online page naye nga gabadde manyiga page eno okulabanga omuwala oyo afuna kye bayita justice because ebintu ebyapeningawo omwezi mulambe emabega naye nga babisirikira yakotaka postinga buli muntu yenna nga alaza ne information bwe bakawadde Mr. Update nenkateekayo abantu abo ne batandika okuyigibwa era jjo ne bakwatibwa ne batwalibwa ku polisi ye Katwe nakati gye bakyakuumibwa era bali mukola nteekateeka ebatwala mu kooti babenga basobola okuwera ennemba n'emisango omuli ejja defilement n'okutulugunya omwana omuto ow'emyaka 13 abadde akozesebwa abasajja babiri omwana tamanyi nanyini lubuto kati balina kukola kuba n'abasajja babiri balina bakolako DNA balaba omwana waani nange omwana agamba babadde abantu abamukozesa mu kiseera kyekimu katamanya ani nanyini lubuto ani atali nanyini lubuto alina olubuto lwa myezi 5 naye nga ebintu ebyo byali byapeningawo dda nga babisirikira ngaye mwalaba bwe navumbula Kawempe Hospital obwana bwaffe buli bu newborn babies obwazaalibwanga nga oba buteeka wansi oba buteeka mbutebe bwana bwaffe nga bufa Mr. Update ekyo nakyo bwe kyantuukako ne nkolerawo live immediately obwo nabo ne buyambibwa obwana bwaffe obwo buto bwali butulugunyiziddwa nnyo bwana akatoka akazaalibwa tekamalina kigenda mu maaso ne katuukira mu nnaku ey'ekika ekyawaggulu naye ng'era byabeerangawo naye nga tebaŋŋamba okutuusa omukyala wamu omusawo bwe yeebeereramu nanga Mr. Update biibyo baana bafa baana babatulugunya abaana batundibwa wana abaana babawaanyisa yamba Mr. Update songa nenjiyingiramu nenjitereza nolwekyo n'ensonga y'ono omuwala nayo era kye nakoze na giyingiddemu era kye njagala okubategeeza nti abasajja abo ababiri bakwatiddwa ne maama w'omwana oyo yakwatiddwa era bonna bali wali ku polisi ye Katwe tugenda kubeera n'omuwala oyo olwaleero ku page kuno tugenda kuba naye atunnyonnyole byatandika bitya byajja bitya abannyonnyolemu ate ayongera okubeera nga abeebaza okubeera nga muyimiridde naye because bwe nateekayo ka video yako mwakasharinga nagenda okulanga buli muntu yenna akataddeyo neŋŋamba nti ya Updates online page bino bye tukola okwawukanako n'abalala okulwanirira eddembe ly'omuntu wa wansi ffe tuli ba human rights activist tulwanirira anyigirizibwa oli abatakisuubira naye nga tumulwaniridde abatakisuubira nga tumulwaniridde olwekyo twagala okulaba omuwala oyo nga atwalibwa akeberebwe alabe abantu bano ku byabaawo byonna kiki ebyamutuusibwako biki agenda tunyumiza ebintu bingi nnyo naye nga abasajja aba babiri ndoza bo basaana kalabba naye nga ate maama yamulagira nga genda bwe yagananga okgenda namugaa kati ogenda sula bweru bambi muwala wattu bambi nennaku owulira nga ekutta bwe kalaba nga tekalina wakusula ne kagaa kaŋŋende ne kagenda ne kagwa ku basajja aba babiri ne babanga bambi bakateeka mu mbeera etali nnyangu naye bakwatiddwa olunaku olwajjo era ne batwalibwa ku polisi ye Katwe nakati we bakyali kitegeeza ti ensonga ezo ngenda kuzirondoola baŋŋambye mbu balinamu kasente abasajja abo ababiri mbu bagagga bavundu tibayinza okugulirira ne babata nagambye nti Segirinyo lanwanira bye banyumiriza bunyumiriza naye ate kino kye tulimu baŋŋembu balinamu kasente nenga ninze polisi ye Katwe eta abantu abo nti baguliridde ndo bajja okukakasa lwaki enkoko terya kyaggulu ninze polisi ye Katwe tugitaddeko amaaso mongi Osiside Katwe police station tukutaddeko amaaso mangi nnyo tulabe ensonga eyo eggwetya Osiside Katwe tukutaddeko eriiso lyogi tulabe ensonga eyo eggwetya lwekyo bange nti abasajja aba babiri mbu
bayinamuko kasente mbubagagga tera basobola okuwaayo akasente ne babata kakati ninze ndabe obagenda okubeera nga babata nga Mr. Update ensonga njiriko kugenja balondoola abo paka kooti paka ng'omwana ono afunye kye bayita justice awo babeera ekyokulabirako eri abalala omuzadde azaala omwana otwata otya omwana wo notandika okubeera ng'omuweereza abasajja tibakuweemu ssente oyo omuzadde naye yamaze amaanyi era nabadde ŋŋamba ti maama w'omwana oyo asaana n'okukeberebwa omutwe nza okubanga naye omukyala maama wenyini ng'omutwe gwatabuka maama asaana n'akeberebwa omutwe abazadde bannaye nga kizibu nnyo osanga omuzadde asobola okukola ekyo kizibu nnyo okusanga omuzadde asobola okukola ekintu bwe kityo era nze oyo omukyala namwewuunyizza nnyo kyovula ŋŋamba ti omukyala oyo bamukebera omutwe balabe omutwe gukola tegukola tuyinza okuba nga tumunenya bambi nga bambi mukazi wattu ali mentally disturbed ng'omutwe mufu oba ng'omutwe gwatabuka kuba teri muzadde akwata mwana we n'amuweereza abasajja kizibu nnyo bannange nolwekyo eyo ensonga ey'omuwala oyo naye awo weetuuse naye nga tukyadimandinga Fulistera Nyanzi Fulistera Nyanzi Fulibajjo teri kuzikiza update endala gyenjagala okubawa ya Honorable Zaake Francis Butebi ya Honorable Zaake Francis Butebi tukyagenda maaso n'okulinda emisango gitandika ddi okubeera nga giwozesebwa mu kooti luvannyuma lw'okubeera nga tulinda deeti omulamuzi gyagenda okutuwa enanga Sabiti Muzeeyi omusajja ayitibwa Mukama omusajja ayitibwa Tinka babenga bagasimbagana n'omulamuzi nolwekyo tulinda bulinzi deeti era olunaku olwajjo bana mundaba ate mukyandaba ndoza tukomyewo manyi mwai Museveni musajja mutiitiizi nnyo bwalabe nga Mr. Update amutaddeko tabo amasanyalaze ne banasula ne bajjako asajja mwai Museveni bandayi omusajja mutiitiizi bale oyina emmundu oyina bapiso oyina bagaso oyina badduso oyina military nino olaba Mr. Update ng'ayogera sabo bajjeeko bajjeeko bujja bo bali abasajja bagaye nti kati Mr. Update ali ku gundi kyali ku line kintu y'ekyebando ne bajjako nenga nange Mr. Update bwendi mugezigezi ate nenkomerawo ate mu phase endala noza kati mundaba bulungi nnyo bajjeeko walwadde bagaye Mr. Update oba yakayaweddeko si yaka yakaneeberera mu nteekako badde bajjeeko bujja naye era nga mumanyi Mr. Update ate nenkozesa enkola endala ndowooza kati mundaba bulungi nnyo naye tabadde yaka waliwo abange Mr. Update alabika yaka si yaka nolwekyo embeera egenda maaso bwetyo bweri twetaaga Bajjo okulaba nga ayimbulwa twetaaga Stella Nyanzi okulaba nga ayimbulwa twetaaga Ghetto Speaker okulaba nga ayimbulwa banne Mami Louis Malia wali wabulirawa Mami Louis Malia bwoli wabulirawa ne madde ndudde okulaba Mami Louis nsanyuse okulaba webale kubeeranga kuli wano ku the updates online page nolwekyo yeyo embeera eriwo abasajja batiitiizi nnyo network bwe balema okukyankalanya nga baga tujjeko Mr. Update ali ku line kinti ayo no yekyebando mugijjeeko kati eriyo walana nengera gaaka wano wendi wenyini Mr. Update we bajjeeko naye teri kuzikiza era nkomeddewo ate mu mbeera endala ndowooza kati mundaba bulungi nnyo bwe mba ndikkiriya nga munga Mr. Update tukulaba olikkiriya ndikkiriya bwe mba ndikkiriya nga muŋŋamba Mr. Update olikkiriya bulungi nnyo Ronald Mugula ngambye otaddeko sola nebeereddemu nolwekyo kyenjagala okubategeeza nti muganda ffe Honorable Zaake kati agenda akuba ku matu era agenda atereera twongere okubeera nga tumusabira abenga asobola okubeera nga suuka because amaaso ago naguno gwaka abasawo bakyagenda maaso n'okumujjanjaba era kati wetwogerera update jenfuna eri Honorable Zaake right now update jenfuna eri Honorable Zaake right now abasawo bali mu kubeera nga bamukolako okulaba nga atereera bulungi nnyo era baakedde bukeezi
mu kifo waali bali mu kumujjanjaba okulanga amaaso ago gaddamu okulaba. Kyenjagala okubawa oba amawulire ag'essanyu genjagala okubawa Honorable Zaake yatandise okulaba alabamu. Bannange mwekubireko mu ngalo Honorable Zaake yatandise okulaba alabamu. Weewunya abasawo baatuwa emyezi naye Honorable Zaake yatandise okulaba alabamu. Mwalabye olunaku olwajjo gye nnabadde Nagirinya yagenze n'akyalirako Honorable Zaake. Mwalabye gye nnabadde jjo nanga nti Mr. Update mpulira amaaso gatandise okulaba alabamu. Bannange nasanyuse Mr. Update nasanyuse nanga nti amaanyi ga Mr. Update tegafiiridde bwereere. Amaanyi ga Mr. Update tegafiiridde bwereere. Yatandise okulaba alabamu. Ekyo kyansanyudde. Namugenda nti kiri kityo Honorable nanga nti amaaso gagenda galaba alabamu. Nenga nti emyezi ebiri abasawo gye baatuwa we ginaggwerako ekintu kigenda kubeera talatibu nnyo. Nolwekyo Katonda wa buyinza pane Katonda wa buyinza. Zaake waffe amaaso abasawo bakoze ekisoboka gatandise okulaba alabamu. Era jjo gye nnabadde nanga nti Mr. Update kati atisi nsobola okulaba alabamu katono nnyo. Nolwekyo emyezi ebiri we ginaggwerako amaaso gagenda kuba geetadde. Era jjo lyessanyu lye nasinza okufuna. Nabadde nnyina okukola live olunaku olwajjo naye nga ndi too excited nenga nti abantu n'abagamba enkya. Kasita yaŋŋambye ekyo era nanga Mr. Update weebale nnyo okuyimirirawo mulimu gw'okoze ne bana Update so 9 page banneebalize tibeebale nnyo beebalire ddala. Bana Honorable Zaake abeebazizza nnyo mwebalire ddala mwe muyimiriddewo ku lulwe. Zaake n'abanga atandise okulaba alabamu. Bannange kyewuunyisa God is good all the time. God is good. Nkaddamu God is good all the time. God is good. Zaake yatandise okulaba alabamu. Ekyo kisa kya Mukama. Era jjo gye nnabadde nendya naye ekyemisano Honorable Zaake nanga nti Mr. Update talo walulwana mu ddwaliro wakola omulimu security nebeera tight. Kati maaso gano naye ntandise okulaba alabamu. Bannange kyampadde amaanyi ekyo jjo nasanyuse Honorable Zaake kyewankoze olunaku olwajjo jjo kasukali wakampadde. Nolwekyo emyezi ebiri we ginaggwerako Honorable Zaake waffe agenda kubanga enteekateeka yonna eri fayini nnyo era agenda kuba addamu ate tuddemu okuzoganya buto. Yaŋŋambye teri kuzikiza Mr. Update. Zaake yaŋŋambye Mr. Update teri kuzikiza. Wemponera bwenti ate kati ndi mukambwe nnyo okwawukanako ne bwe nnali. Kyobalaba ne gavumenti eyo temanyi kubala. Omuntu buli lw'omukuba ate bw'awonaawonamu aba mukambwe nnyo n'okusinga bw'abadde. Kati Zaake mukambwe nnyo n'okusinga ate bw'abadde. Kubanga yasimattusa okufa Zaake waffe. Kati mukambwe nnyo yange Mr. Update ndi mukambwe. Era alinze bulinzi bwati asuuke. Soke mulabe ate olutalo kuula amalungi olw'okuddamu okuzoganya teri kuzikiza. Nolwekyo amawulire gemba wa aga Honorable Zaake agawe essanyu atandise okulaba alabamu. Alai kino kyewunyisa n'okwewunyisa. Kyobala namagamba Mr. Update Katonda wa people power teyeebaka. Lema Gisa weebale nnyo weebalire ddala. Honorable Zaake yakwebazizza nnyo weebale kuyimirira naye era Honorable Zaake musiimu nnyo eri mwannyinaze Lema Gisa weebale nnyo weebalire ddala. Abantu mwenna abayimiridde ne Honorable Zaake musanyufu nnyo mwebalire ddala era tusaba Allah abasasulemu musera muyimiriddewo ku lwa Zaake. Ne bana ekyewunyisa nti Zaake atandise okulaba alabamu. Abasajja ade bataagala Zaake addemu kulaba kati ennugu ebatta. Ennugu ebatta. Era jonna baddeyo Mr. Update Honorable Zaake nanga nti Mr. Update mpulira kati mpulirawo change y'amaanyi nnyo okusinziira nga bwe mbadde oba bwe nnali mpulira waliwo change. Era Honorable Zaake Francis Butebi nanga nti Mr. Update
ate gwo kuyimirirawo n'obaawo mu mbeera yonna naawe nkwebaza bambi olebo zaake webali kunsiima kyampadde amaanyi ne waliwo abaali batandise abaali baleetawo embeera etabula olebo zaake ye ng'asimira muli mutima yali mulwadde naye ng'asimira muli mutima naga nti Mr. Update gwe obaddewo era yange Mr. Update webale nnyo webalire ddala bambi olebo zaake webale kunsiima kyampadde amaanyi kati Bosco eyakwalula esiridde Nagirinya yabaddeyo jjo kambayite ku Nagirinya sokoje Nagirinya kajja ababulire yabaddeyo ko Nagirinya naye nalaba ku mulwadde kambayitire ku Nagirinya wano yabaddeyo ko Nagirinya nalaba ku mulwadde era Nagirinya nafuna ekifaananyi ne honorable zaake Nagirinya naye nabeera excited nnyo Nagirinya nange dadi kino kyonkoledde sikirabanga nange nambudde ku honorable zaake Nagirinya nange nendaba ku honorable zaake banange kintu kyadde kyamaanyi nnyo kyabadde kyamaanyi nnyo Nagirinya naye naavaayo nga naye ekintu naye musanyufu kugamba amaanyi people power mutaddemu okulabanga muganda affe honorable zaakasuuka gabadde mangi nnyo naye mbabuulira mazima kati myezi 2 gyokka agenda kubalaba bulungi olaba atandise okulaba kati ate twafunye ekintu munakitegeera abasawo abali ku honorable zaake bambi bali committed nnyo bambi we thank all the doctors ab'amaaso badokita b'amaaso bonna mu ggwanga bonna baavuddeyo abaluwa abaawa bonna ne bajja ne bagamba nti tulina okutaasa honorable zaake abenga asuuka nolwekyo abasawo mwenna bambi tubeebaza ate twebaza abasawo ba Lubaga hospital mwebale nnyo mwebalire ddala newankubadde mwafunangamu okusoomoozebwa mwafunangamu embeera yabanyigirizanga naye mwabeerawo mu mbeera yonna okulabanga honorable zaake ajjanjabibwa nolwekyo abasawo ba Lubaga hospital bambi mwebale nnyo mwebalire ddala mulimu mwakola gw'amaanyi ate mwebale kubeeranga tiimu yaffe ya security temwagiyinangako buzibu bambi abantu be Lubaga hospital doctors bambi thank you so much bade buli muntu yenna alina kye yakola ku honorable zaake mwebale nnyo mwebalire ddala tetulina kyakubasasula wabula kubeebaza era honorable zaake yaŋŋambye Mr. Update bwe nabanze suuse bulungi nnyo nga nteredde ojja kundeetako ku the updates online page neebaze ku bantu era honorable zaake bw'anasuuka bw'ati ng'amaaso gateredde agenda kusooka ku the updates online page yasiimye nanga Mr. Update nyina okujja neebaze ku bantu b'oku page okwo kubanga bayimirirawo nange mu mbeera yonna era musiimu nnyo naye ng'amawulire amalungi atandise okulaba-alabamu ala tomanyi Mr. Update sanyu lyempulira nga zaake alaba-alabamu nga zaake atandise okulaba-alabamu ani yali akisuubira ekyo fe abaakabanako ne ku maziga Mr. Update nenkabanako ku maziga ne bansuuza mu kkomera ne bankuba emiggo ekiro paka wuuyo naggalama nga ndi ku nsonga za zaake naye zaake bw'aba atandise okulaba-alabamu ekyo kimpa amaanyi Mr. Update kimpa amaanyi Mr. Update nga nti migo jankuba tejankubibwa bwereere ekkomera lye nasulamu saasuliramu bwereere Edi Mutwe oyo bannange oyo Edi Mutwe yayimirirawo Mr. Update erubaga nali nfunyeeyo n'akatebe wentuula nga mumanyi geeti yange oba kati ku geeti yange ani aliko nali Lubaga bali bampadde ne geeti Edi Mutwe yali yansindika eno ku Southern Gate nga Sauda Madada abeera eno ku Northern Gate Dennis Tenga abeera ku Eastern ate gundi ono ani muganda ffe Bobby Yanga ng'ate yaba wano ku ntabiro wano ku Western wano nga wabeera nze Mr. Update nga bampa gate eri esinga okubenzibwa nga Mr. Update awo gwo otuulawo obani ali ku gate yange bannange era waliwo omusawo w'Erubaga yankubidde nangamba Mr. Update tukumisinga emirimu gyo gye wakola wano kale singa ojja nitukubeera ddala omulimu Erubaga baagala kumpeera ddala mulimu mbeere gate man
mbu bansiima nnyo Lubaga banjagala nnyo naye abantu be Lubaga bane tubasaba nga bwe twabeera awo ne tukuuma eddwaliro mu mbeera yonna ne tukuuma abanyampi obutajja kwetala mu ddwaliro mutuweeyo certificate of attendance kuba certificate ezo zituyamba nti Mr. Update bwe mba ngenza okunoonya omulimu ekkata ngenza okunoonya omulimu Dubai nyanguyibwa ogufuna olw'ensonga balaba nti Mr. Update yakolako obwa Gateman bw'oba wakolako obwa Gateman ng'olina ne certificate ate kikwanguyira ofuna omulimu omulala n'ekyo director wa Lubaga Hospital nkwegayiridde Mr. Update nfunayo ka certificate nesaba abantu be Lubaga baŋŋambye Mr. Update wakola omulimu gw'amaanyi baagala kumpeera ddala mulimu banaye nkole sikola mubange mumbuulire ngende nkole ddala mbu nakuuma ebyokwerinda nga sisalikako musale ate omanyi security man nga si musajja muwanvu nnyo tayagala kumunyooma security man nga si musajja muwanvu aba tayagala kumunyooma kati nalinga mukambwe nnyo boolwa bajjanga buwanvu nga bo balowooza bananyooma security man mama nga ndi mukambwe natekangako ebanja so Lubaga we batudde mu meeting yaabwe ne bagamba nti Mr. Update ono tukoze tutya tumuweere ddala omulimu bane baagala kumpeera ddala mulimu baagala kumpeera ddala mulimu mbu geeti eringi beerereko ddala kati mwe musalawo ti Mr. Update akole takola bantu basiima ssebo ne Ashirafu tushabe Sara angambe ne Ashirafu yakola omulimu gw'amaanyi nnyo ne Ashirafu naye yakola omulimu gw'amaanyi nnyo so kati mu kiseera kino bwe ngenda Dubai Mr. Update nensaba obwa security man bampa buwi Mr. Update bwe ngende kata nensaba obwa security man bampa buwi because bambuuza wakolako wa mbagamba bugambi nakolako Lubaga Hospital kale ate oli omuwalabu bw'awulira nti wali ku ddwaliro nga ly'okuma bakuwa buwi so experience matters Mr. Update kati ndi muzibu nnyo mu byokwerinda nnyo ndi muzibu mu byokwerinda Shifura yangu soko kati ndi muzibu nnyo mu byokwerinda ndi muzibu nnyo mu byokwerinda kubanga ate kati ekintu nkikwasaganyiza bulungi nnyo nolwekyo yembeera eriwo abali ku the updates online page yembeera eriwo abali ku the updates online page Shifura kabasiibuleko busiibuzi ejjo yagenze n'alaba ku honorable zaake bantu bawubireko jo wabadde wa honorable zaake gamba yes feel free yes abantu bawe mwakagiraawo kamu Peter and Jane are good children. Get out there. Ojjukira kali. So yono Shifura wamwe yoyo jo yabaddeyo nnyo Shifura yabaddeyo nnyo nga agenza okulaba ku honorable zaake Francis Butebi Alex Rafuta ngambya Mr. Update tokkiriza kola bwa Gateman tukyakwetaaga awo ke Kashifura kamwe kababuuzizaako katono nnyo ne kaba kasobodde ogenda nolwekyo mwena bambi tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala abasobodde okusabira honorable zaake n'abanga mu ngeri emu oba mu ngeri endala asobola okubeera nga kati waliwo enteekateeka ey'okubeera nga atandika okulaba ekyo kituwa amaanyi ne kituwa essuubi mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo mwebale nnyo abasobodde okusabira honorable zaake Francis Butebi kati waliwo enjawulo ey'amaanyi ennyo nolwekyo Mr. Update ngenda kubasiibulako ate male okugenda ku police eya CPS ndabe kiki ekiriyo ndabe mbeera ki eriyo mu kulabanga muganda ffe Bajjo ne mwannyina ffe Stella Nyanzi okulabanga bayimbulwa
Lecho Sadi agambye I want to buy Shifula an ice cream. Webali nnyo webalire ddala. Webali nnyo webalire ddala. Shifula bakugulidde ice cream. Shifula bakugulidde ice cream. Bambi webali nnyo webalire ddala. Ogambye Shifula ogenda mugulira ice cream. Webali kusiima Shifula. Lero tabadde mu mood bulungi naye njamuzza wano. Rebecca Player agambye I will send for her chocolate in after quarantine. Bambi webale nnyo webalire ddala. Nolwekyo ye update eziriwo olunaku lwairo zenjagadde okubategeezaako. Ze update zenjagadde okubategeezaako okulabanga buli kimu kitambula bulungi. Nja kudda ngenda kudda nga ndi ku police eya CPS nzire ne update eya Bajjo ne Stella Nyanzi kakati kanjolekere police eya CPS. Bwenvaayo ate era update zonna mugenda kuba muzifuna endala ezigenda okuddako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwenkumire ku the updates online page teri kuzikiza buli kimu mujja kuba mukifuna ewatali kuwummuza ewatali kupowa. Eno page twabagamba egenda kukyusa obulamu bw'abantu. Eno page twabagamba ejja kukyusa obulamu bw'abantu. Kyovola babuli mbeera yonna enyigirizibwa tubaawo mbeera anirira abantu baffe abali mu mbeera ewatali kuwummula. Tetujja kuwummuza paka nga twambadde engule. Akati Mr. Update ate kambenga mu ngeri emu bendala ngenda wali ku police eya CPS ate ndabe Stella Nyanzi ali mu mbeera ki, Bajjo ali mu mbeera ki, era tulabe police egamba ki ku kukwatibwa kwabwe, then ye update ate jengendo kuberanga nkomawo nayo. Mubeere bulungi. Ssaabasajja Kabaka wangaali.